sente meka baye M7 takyata wana buli gwatunira mugamba meka ekirungi kati abantu bebetunda bokka mu buddu teriyo munna kutunda ogenda meka nawulira waliwo gwe yali agula namugamba oyagala meka yali mupyoli omumwane guziba najja bilioni oyagala bilioni nga yeye nyini yagenda akolaki azogera nguliyo ayetunda ngo mwakoze era njagala gamba bana Uganda ngati munasekerera bana byafuzi betunda wa M7 laki tetwewunya munafona agula olaba Ssaabasumba okutuuka ogamba mwami M7 nti katukuwa emyaka 3 oveeko sebo ofuge nga tetukulonze yabadde amwatulira era Ssaabasumba abantu basobola okuba bamutegedde bwe yabadde amwatulira nti oli wa mululu naye katwegule gy'oli twegule twenunule nga tukuwadde emyaka 3 otubbe amafuta ogatunde okole kyoveeko taata tulabe tubeere n'emirembo singa okutta abantu bafu ye Abaganda bagamba atamanyi bikiinwa be bamuyita okulya nalaba mungalo obeera oyita ku bantu sibabuuza mulya ne bagamba jantulye kati bwe batomanyi bye bakiina ng'okyama ng'onaaba mu ngalo naye situwali baba tebakuyita kulya Ssaabasumba yabadde tayita Museveni afuna emyaka 3 yabadde amwatulira lwakuba ffe enewaffe eriyo abavubuka bangi tebasomera bintu mu bbaasa banyize bunyize bamunyigidde bunyizi nga bagamba ate omusajja omuweeyo emyaka emirala 3 naye abakulu bwe batyo bayatulira abantu ababi tamulumba butereevu munnange oli mulungi nnyo ku bizibu ebiri mu Uganda taata akalulu kajja kuvaamu okufa bakuwa emyaka 3 ogifuge ng'omuntu akuwe egyo emyaka oba ogitutte lwa bulungi sebo abantu tubawonye okufa fuga emyaka 3 nga tokubiddwako kalulu oleme kwesimbawo. So it's like saying that Ugandans must bribe tulina okwegula ewa Museveni kyovola bagamba ngandaga wanve ku mafuta gange bwobuuza amafuta yagasimawa bwombuuza Museveni sente ozitwala wa omanyi abantu abamu bafunye sente nyingi zibaletedde n'okulowooza nti bazeetaaga n'okugenda mu ggulu tibazeetaaga n'okusika oxygeni buli sente buli gyakoma ofuna ennyingi ng'anoonya endala zikumbe zino ennyingi kati bagwa eddalo bwemuba mukulemberwa omukulembeze bw'atyo nga takyali even sensitive in fact ye bw'atuula yewuwe ne mukyala ye balaba batufuuga bulungi nnyo era bw'okaayana bagamba enamboozi akaayaniraki si oli asula wali mu nnyumba eri naye sula mu nnyumba eno Abaganda bange bonna basula wano abaana bange bagenda kwewasa nti nze mbere wano nga ncelebrating nti abaana bange basoma mu masomero amalungi nga bakodomi bange bali wali tebasomye. So ine eggwanga lyaffe n'olwekyo nze ono mwaniriza naye kumugamba nti eno yazze tuli ku lutalo tewaliyo byagabana tewaliyo byakufuna tuli ku lutalo olulimu n'okufa olumu n'okusibwa olumu n'okutulugunyizibwa okukuwaayiriza okwogereka ebibi byonna okugezaako okutta kati nganze era mugambye nti luli abadde wa Museveni nga Museveni tamunoonya naye kaakati agenda kumunoonya Museveni anoonya batamwagala abawagizi bagamba abo batuwa kyovola bamata embalala gagula siringi 2 abayo bafa obwavu amata ye yateeka yagula amatogu ate totekwakaya nga kyagenderera mbu amata embalala batwale kumpi gabwerere aga Uganda gatuuke Kenya nga gagula sente entono n'okusinga age Kenya gatundibweyo afune foreign exchange ne basaddaka abantu b'embalala simanyi oba bamanyi naye bwe bayituka okwogera nti ani ayo kanamugye mumukube abo be batubba so bambitaliiko gavumenti yafuula wana amata tegalina sente zegagula mu Uganda amata gagula sente ntono okusinga amazzi akacupa ka minowota kagula siringi 10 nga amata gagula siringi 2 lita akacupa ka minowota half liter kagula siringi 10 nga lita y'amata mu Uganda embalala egula siringi 2
eno Uganda yensi yokka nga amazzi bagasero singa amata kati nga bagamba muteekwa gatunda 2 ate nga mugaguza oyo tolina walala wotunda mata twala wali kumpi enteekati zafuuka za gavumenti ya Museveni abanyankole balunda za bwerere naye Kenya yatugambye mutwale eri amataga mwagala isi tetujja kuddamu kubakiriza tundano mataga layisi okusuula akatale kamataga abantu baffe ne bagateekako omusolo mbone bamugamba nti oba abannansi ogababbako obubbi fine nene waffe tugataddeko omusolo Bannakenya abalunda ente z'amata basobole okusigala mu bizinensi kati omuntu afiriza bannansi bwe batyo kati nze wakiri ndi mujeemu enaku yonna gyendaba nange najeema naye kati omunyankole w'embalala nje abonaabonera ki Uganda yonna enene erowooza nti abababba bali wali naye nga si bebo so twagala kati tuyita bannayuganda bannaffe tubabuulire bino si byamawanga si bya ddiini sina bya bibiina byabufuzi abantu b'NRM singa bamanyi bali twegaseeko goba Museveni nabo ne bamugyako ekibiina kyabwe kuba nabo abafuga bubi yajjawo okulonda yagamba mujja kulonda kyamaani yekka yalonda omuwanika alonde sekretary general alonda ow'amawulire ne bagamba kale ate nagenda nagandi kale kati ate kyamaani ali solo candidate kati kyali kulonda ye akola appointment ku bantu nakuno yalese Dombo kati go okulira ebyamawulire so mwaniriza ono mwana n'abala bangi tubaniriza abantu abesigiriza mu baasi eyo tubabuulira bannayuganda babanyingidde kati mutaddewo embeera nti balina kusooka kulwanyisa mmwe balyoke banunule eggwanga lyabwe muveeyo mujye tulwanire eggwanga lyaffe ffena tukkirize tubeere mu National Unity Platform tetugiyita na party just a platform tununule eggwanga lyaffe nammwe muddeyo mwenaalemu yammwe mugikulembere ng'ekibiina ky'ebyobufuzi naye kati NRM nammwe baagibabbawo bw'oba ogenzemu NRM ng'oyagala byamangu tojja bifuna Museveni byalina byakusasula bali eno waffe naye ali wali mu NRM buli naku ojja kubeera alinda kyova olaba batwegomba nnyo omusanga ali awayogera nambooza alina kalina 10 batwegomba nnyo kuba bo balowooza balaba bali wali bakola bawagira naye tebalinako ebafuna beeyongera bunaku temanyi kuno abasajja bali abagagga nga babayita opposition naye kati banaku omusanga nga musiraamu naye ng'omulimu gwe bamuwa kukuuma faamu ya mugagga ey'embizi naye nga luli yagulanga emmotoka buli mwezi NRM nfu simanyi lwaki abaana baffe beesibyeyo kati ono mutabani ayingidde sitaani waatuula wennyini awo bw'anaaguma sitaani ekirungi kyenjagala ku opposition ebirungi byonna abavubuka bye baagala enewaffe gyebiri nze Dikanje Putha nga nze ssentebe w'abavubuka Mukono municipality ate nze ssentebe w'abavubuka aba municipality mu Uganda zonna association ya Mukono municipal youth chairpersons ate era nze coordinator w'aba youth councillors abadde ku flaga ye NRM mu bendo lya Greater Mukono nze ssentebe w'ekyalo Lower Nabuti NRM Youth League. Tusooka okwennyamira kwange eri President Museveni n'eggwanga lyonna nti ekibiina kyempereeza ebbanga ate kyempadde obuwagizi bwange mu bulungi n'enkiteekamu buli kyensobodde n'enkikolera buli kirungi tikinkoze obubi obusingira ddala ne kazambi gwe sookola ng'ayita ku kkubo oba ku myala gino egy'e Kampala gye bataatereeza ayinza kye bankoze mwena kisobola okufaananako ne kye bakoze n'amakubo agali mu ggwanga lino baga nti myaka 35 naye temuli kalungi kavudde mu myaka 35 tukaabidde baaka tuusa okwetonda kwange eri buli muvubuka mu Mukono bwe nagamba nti we are securing our future eno future tugitta busi munsonyiwe bingi emusobola okwogera nti banene watugamba kituufu nabagamba naye munsonyiwe munsonyiyire ddala we are not securing our future
ne future tuziziika buziisi munsonyiwe tujoininge struggle mu byonna bye nabaga nti yasecuwalinga future temuli yadde mu kibuga Mukono enguudo mbi okuva oviwooli okutuuka ogenda ogula akantu ku dduuka otambulira essaawa nnamba ne mu myaka 35 kyandibadde essaawa nnamba mu myaka 35 amalwaliro n'ofuna Mukono bagiyita ka General Hospital twandibadde tukamu nga nebirimu ne center 3 ebasinga byonna babigamba nti tusecuwalinga future kijosecuwalinga ng'ate twonoona naye kati olutimbe lubikkuse webale kulaba kituufu guno omulembe gwaffe bavubuka era nkunga abavubuka abali eyo abakyasigadde mu NRM guno omulembe gwaffe muveeyo mujje tujoininge struggle ku lunaku lw'ennaku z'omwezi nga 11 ne 12 mulonde abavubuka ba NUP ekintu tubeere nga tukitwala mu maaso ku nnaku z'omwezi 14 January tulonde Kyagulanyi Ssentamu tova olondedde tukuuma akalulu kaffe akalulu ke katwala atera Mukono twaga ebesinga buli district mu Uganda butere kuviira ddala ku kansala ne wanaabeera Kalinda Luzi tumwagalako wa NUP mu mazima ne wana omuvuzi wa taxi mu Mukono twagala nga wa NUP bulungi erita ku origin ogenze mu struggle Eza tandika beera wana mpoze bakuse